mwebale nnyo kubanga mugoberera nze Salina Sifu mwasuze mutyamu gyebaleka ejya leero nkakasa muli bulungi nnyo nange bwentyo alhamdulillah mwebale kugoberera Uganda Lifestyle kakati waliwo mukyala bambi bamusanze afiiridde mu kibira eky'omutuuze omu saidi zeri ekabaale so ng'ate waliwo munnamawulire eyasimatuse okuwambibwa era alulojjanga lutabaalo kakati waliwo mukyala omu bambi ono yategerekeseeko erya Jacqueline Chongisha nga kati mugenzi yasangiddwa mu kibira ky'omutuuze omu ahimbisibwe tasisio ono bambi ng'agangalamye mu miti ng'afudde ekyasse omukyala ono tekinnaba kubanga kitegeerekeka era okunoonyeza kukyagenda mu maaso wabula okusinza ku John Bosco Tumushabe ono nno nga ye chairman ow'ekyalo Lunyanjoka Saidi Zeri ekabaale bw'atyo ye yategeeza poliisi oluvannyuma naye okumala okubanga atemezebwako omutuuze omu yategeezeeko erya Nakato yazze nga mukonkona kumakya saa zaadde nga 12 nga zigenda mwemu n'amutegeeza ekibambulira ekiguddewo n'asitukiramu n'ategeeza poliisi ku ki ekibaddewo era bw'etyo poliisi n'esitukiramu n'ekwata omulambo gw'omukyalo ono Jacqueline Chongisha bambi n'egutwala mu Kabale Referral Hospital olwo nno okunoonyereza kugende maaso era wano bakubye ebifaananyi ne baba ng'ate mpozi bakoze okunoonyereza okw'enjawulo n'obujulizi basobole okubanga bajja kujja ne ripooti ey'onkomeredde ku kufa oba n'obulamu obw'omukyalo ono yavudde mu nsi Jacqueline Chongisha bambi abantu abafa mu mbeera eyo bitiisa oyinza okwebuza ebibuzo nga 10 baatuze mutuge baamuwadde butwa baakoze eki kiki ekiri mbega waakyo bwe bava kuoyo baddakaani kale ebintu bwe bityo bwe bigenda maaso n'okuba nga bitiisa abatuuze naye mulaba ebijambiya bwe batema ono ate nkya ogamba bwe baddakonze bwe batema neighbour ng'ogamba ate kati nze nfudde kale ebintu bwe bityo nti enfa bwe ziti munnange ziba zitiisa nnyo tezikoma kutiisa baaluganda na famire naye ate n'abantu ab'ekitundu nabo munaye tebasigala kyekimu kale tusaasira nnyo ab'ekyalo ab'ekitundu emikwano famire ate mpozi eby'omugenzi Jacqueline Chongisha awo nga nvuddewo bwatyo waliwo munnamawulire omu eyasimatuse okuba nti awambibwa sinakindi okubanga atuusibwako obulabe era bw'etyo poliisi yagenze maaso n'okubanga emutaasa ng'eyita mu bukodyo obw'enjawulo bw'ati era naye yakozesezza olukujjukujju olw'enjawulo okulaba nga ataasibwa munnamawulire ono Shamim Nabunnya ono nno ng'aweereza saidi za wali ku Bukedde oba ku Vision Group yagenze maaso n'okubanga ate agwa mu mbi naye okubadde yasobodde okubanga asimatuka ono nno yabadde saidi zeri e Masaka yagenze maaso n'okubanga yeetaba ku mukolo ogwa mukwano gwe asobole okuba munaye ng'amujagulizaako amusanyukirako kabaga we kawedde munnange nga emmotoka obudde buzibye nga omanyi obudde buziba buli omu abun'ebiwawo ennaku zino saawa za kafiyu era omuntu nga mutuufu tolina biwandiiko bikwogerako byanjawulo kasita ziwera saawa emu 2-3 munaye weyita mu kkubo ne wakubuuza ovaawa singa abakutadde ebbali ne wakuba fine oba ne bakuwa ekibonerezo munnange ojja kuba okisavinga kubanga obudde bwa tebukizibwa okubanga otambula kubiwakidduka okujjako nga oyina ebiwandiiko eby'enjawulo ebikwogerako nga bukkiriza okubanga otambula munnange naye bw'atyo Shamim Nabunnya yasitukiddemu n'agamba ate nnyina okudda e Kampala nnyina okusula ewaka nnyina okkeera enkyokkola era bw'atyo n'afuna emmotoka yadde okumpi etambula era nno ng'adde evugibwa Walugembe erinnya lye lyategerekese Walugembe ng'adde avuga ekika kya Super Custom UAT 9M S bwati gyadde agenda mu maaso n'okubanga avuga era ne bakaanya nti munnange ngenda kusimbula emitwalo ebiri osobole okubanga ontuusa saidi za wali ekabuusu nze nja kuba neeyongerayo ko ne Walugembe nti munnaye nange gye ndaga linnya tugende era bwati ne bagendamu n'abantu abalala oba ne batikkamu n'abantu abalala ne basimbula olwo ne boolekera okubanga bakomawo e Kampala bano ne batuuse saidi za wali Busega kyengera mumanyiwaawo munnange emmotoka yawese edda saidi ze Kalerwe mu kwetanga edda saidi ze Kalerwe munnaye Nabunnya n'alaajana nti yi bannange lwaki ezo ntwala wa kale waakiri ndeka wano batuusiza kabuusi ndeka wano nze nviremu wano mwe mweyongereyo driver munnaye tiyakanyiza kuwulira bigambo byono yakanyiza kuvuga mmotoka yeyongereyo
Onono naagamba wanono wendi ndai kandi mu kifo kikyamu. Bwatyo nakwata simu nakubira DPS we nasana omukulu bwatyo Joseph Kamukama nasolo ku actually yakubide kulya police nasana Joseph Kamukama namukubira namutegeza ku nsonga era bwatyo naye yakolaganye DPS we mukono omukyala Anabella Nyiramahoro bwatyo nasolo kubanga basudde ebiddo okulabanga bataasa omukyala ono era bibate motoka ebajirabye omukulu naye adavu galugembe yagezaako gisala ebikuubo akubepanya ne munaye ne bamutega olwo ne basobola okubanga bamukutte era mukwewozaako yagambye nti nza sina kye mbaddenge namukola sina buzibu bwonna naye wabula mbadde mmala kutuusa abantu be ntwala mukono olwo nzireyo naye ekabuusu gyo tetukanyiza okubanga ate nkola ki mutwala kale nno ono omukulu bamukutte era bagenda kubanga bamugulako emisango ogw'okugezaako okuwamba omuntu kale nno emisango bagitutte dda enasana ekigenda okubanga ate mpozi fayiro ekolebwako bino nno kibe kyakuyiga tomalagali nnya motoka ya muntu yina gw'osanze ate beera sitedde kubanga ekyataasizza ono ebimu ku byamutaasizza kubeera mu kujjukujju n'okuba nti yasobodde okubanga akuba essimu amangu naye munaye obaolyawo oluusi n'essimu oli ayinza ogikujjako kale twewale nnyo okurisikinga watabawo ntambula ya lukale nga mutuufu ntambula ziri awo tetegerekeka sigala nti batetegerekeka naye nga togyekakasa tojirinya tojirinya jireke obulamu busobola okutambula oba osobola okusula ewantu dani okurisikinga obulamu ng'otambula ekiro kubanga munanga obudde obwo n'emmotoka ziba ntono nnyo mu kkubo omuntu asobola okutuuka mu kkubo n'akwefuulira n'akola kyakola nga munanga otolina bwogerero tolina bwetaasizo kale tukusanyukirako nti munaye wasobodde okubanga owona naye webale kubeera mu kujjukujju ate mpozi era Katonda mu byonna yabere mabega wa buli kimu era mwebase nnyo okuba nti yakusobozesa okubanga akutaasa ekibambulira nze salina sifa 10.